abaganda muri mazi abaganda muri matako muri imbwa nyeto muza kuogera mufu kabaka mutana vaye kwa message kuungubaga katiki tana vaye kwa message kuungubaga kabebubwain mwe namba kuna midenga bwembogedde ne ati kakachula babata demo abantu abamu muri mwomu bamuyita yiga kisa kya mukama omuntu ono twala bayafumi akatambi ebange liise niyambule ina na kunama omuntu omukulu na kunama nga afuma wakabaka bwa Buganda nga afuma abaganda n'abantu abalala benjawulo kakati omuntu ono mumutadde mu structure eya civil servants mumuwadde ekifo eya siuka empisa bwati in fact omuntu ono either ina kutwalibwa mu ddwaliro butabika nga ina ekizibu oba aina actually kubiwa mu mbuga z'amateeka kubanga kye yakola kimenya buli teeka naye ate kakati mumuriwadi nze mumuwadde ekifo kino ekitategeerekeka so ebyo byonna byonna tubiwakanya. Yes, olwalero obanaku entone mabeganga 23 parliament ebadde ngeteesa ku kugunja we HFPA ekyo myuka wa RDC okusatu kimanyikidwa mu ba RDC bali appointed by the president in fact bwabera mu district bwaba boss ba DPC ushitegera baswa ku ba RDC ne baleta assistant RDC kati baleta myuka wa RDC okusatu yachina mu obuzibu because buli RDC wabera okuba mu nsi sigadesu na RDC tebaliyo RDC for a long time babade babakozesa nga tool yo mobilizing era for NRM chuva aba RDC ba mobilizing aba NRM RDC nga jana alagira DPC chuva anze nsaba nyo singa police institution ya febera mo independent nga RDC tena nga jalagira DPC kwa mu constitution DPC munene ushitegera ne nga tukabolo emisoro gya fokose webibi nga tukabola bajeti ya fe obutawera nga tukabolo kuba sente nga tukabolo kuspendinga misala ku bantu abenja olabata ina mulamwa government egeza ko ete chife cho kusatwe cha RDC nebo bantu abamu abali appointed mu RDC mwali no muvubuka gobata kisa kisa cha Yesu wa kisa cha Yesu ba kisa cha mukama eyavayo na kuna miri obugana navuma kabaka navuma bakulembeze benno batale mu byabufuzi nalago butaliensa uyajja mu empale na kunama nga yomu bwe basubira okujja mu kifo ky'okusatu kya RDC ekikulaganga abantu balunda ku RDC oluusi batayinansa batalunda abantu bagudde batalunda abantu bali bamobilizing NRM babavumi bibawo bwa RDC nga sinayogera kwenu nsonja gamba yo katepu nga kisa kya mukama oba kisa kya Yesu akunamira era nga wavuma abakulembeze bennu eno tepu ekikye mukoze ntu muyine ebivumi ebivumi mu 7 byonna bimwogedde kati wabule ntu banyiivu nnyo abaganda muli mazi abaganda muli matako muli embwa nyeto muza kuogera mufu kabaka mutana vaye kwa message kuungubaga katiki tana vaye kwa message kuungubaga kabebubwain mwe namba kuna midenga bwembogedde ne lutamaguzi ne banno mwe namba gwe mamalide mukabina kankano temwagala abaganda mba kuna midde bakuna midde mazimwe mugana kunkola timba kuna midde mulinga mazimba bakuna midde so yoyo kisa kya mukama neze saga tuna ku kisa kya mukama kuna mira bantu ndiga ntwe mu perspective baradisi bakola mulimu ki ogenda tuyanga baradisi tebaina mulimu wabula for point ko mobilization ate no bandi badenga pate ina remye basone bajja sente mu kitavu kya Uganda oba mu sente z'omwe w'omusolo esingo kun mambu parliament elimu abena rembanji oluusi buli kintu kye baleta mu executive kiyitawo buyisi kaserezi nga tebakiwakanyiza nga tebabuuziza nga tebakitadde in consideration ne weebuuza mbu ki RDC bafeerinza lino eggwanga in fact besije mu manifesto yo mu 2016 yavaonagayo olulyo oba president baRDC balina osuubula wekinobeera baRDC tebalina kye bayamba okuggyako obuvuyo nakola political mobilization ate ne wankubadde nga ekyo ng'oyagadde londa baRDC abasatu buli disitulikiti baaki ate n'olunda n'abantu abatayina ansa
bonga bobo kulembera abantu obolaga kifananje kino kikulaga gwanga lya FM 7 engeri tatanye engeri jali vuruze engeri jali linyeke engeri jali wandu deko ngatafayo waje tulaga nurunda radis region meyavumira bamwade oyakuna midda abantu mubamulonze gomba musaja lya saba saja kabaka ngavuma bukulembeze no sivo yavayo ne yetonda nete techiraga muntu ngoyo kuvayo kwa tendinga leadership atena darangeri appointed to the powers of that bio kujako nga ine chinchaga kuba kabaka kwa Buganda President Museveni ne wateogira mba tagala kwa kabaka kwa Buganda actions zako lazezo zikula gatagala kuba omuntu no batayogedde bikula byakulaga byebisinga juzi appointing a minister wetaka Sam Mayanja yali minister wa Ssaabasajja Kabaka. President Museveni asirika nga Sam Mayanja ayise oluggwayo mu Ssaabasajja Kabaka n'amuvuma n'amutattana. Naye nga ye asize sitegeze yamulondera ekyo. Ne baladisa abavumi ba Kabaka nga balonda mu Uganda, mu Buganda. Banifunako mbu wandi mulonda abalala batalina buwangwa nga buno. Kitegeera. So, baladisi balina okustoppingibwa. Baradisi baino kubiwa kumukono kubanga sente za febalira za bwerere byebyange Ssaabasajja Kabaka angale musibe bulungi mweraba. Olunaku lwa leero nina ensonga gye neemulugunyizaako mu paliamenti. Minister owa presidency owekitiibwa Milly Babalanda yagenze na forum ya communication nti bawadde emirimu abantu bisatu bebayise ba assistant RDCs. Kakati fitugamba ensonga eyo yazze etya kubanga already tuyina ba RDCs, tuyina ba deputy RDCs buli district. Abantu abo bangi already era n'emirimu gye bakola tegitegeerekeka oluusi obasanga ku zi political talk shows nga bali eyo bakubira akadingidi NRM. Juzi abamu babadde be batambuza registers za NRM kuganja emirimu gye basinga okukola RDC ne deputy RDCs. Kakati oyongeddeko abantu babiri mu buli district boyse assistant RDCs bagenda kukola ki? Yatugambye nti abantu abo okusookera ddala bagenda kukola mirimu gya patriotism, bagenda kukola mobilization then n'okulwanyisa obuli bw'enguzi. Kati twebuuza mobilization yaki eyo ya NRM yaki? Kubanga abantu bano bagenda sasulibwa sente ya muwo omusolo, tebayinza kubanga bakola mirimu gya NRM ate nga basasulibwa sente ya muwo omusolo nga ba civil servant. Ekyo tekikirizibwa ne mateeka era mulaba n'abantu be baalonze bakada abana ba NRM ababeera ku zi radio station na kinga bakubira NRM ekikopo mubafule ba volunteers ku kitebe kyamwe kya NRM naye kakati mbatadde mu structure za civil servants tekitegeerekeka era nga tekikkirizibwa. Era government ezze tukakasa wano mu parliament nti ensonga ya rationalization ebitongole bino ebisinga tubigalewo tubize mu ministries gye biva ku lwaki okendeeza ku nkozesa era n'ensaasaanya ssente y'omu musolo. Kakati oli mutugambo oyagala kendeeza ensaasaanya eyo ate mu bufu bwe bumu otaddewo ebifo ebiyitirivu ebifo bisatu abantu abalina okufuna omusaala buli omu balina n'okufuna amamotoka nga bwe tulaba bakolera ba RDC ne ba deputy lumu ne bamuwa pick up truck naki. Kati oba obuzaabuza bannayuganda ekitegeeza tuli serious ku nsonga zino. Ate n'ekirala abantu abamu be balonze ku bifo bino bw'otunuulira amateeka gagamba nti omuntu alondebwa ku kifo ky'obwa RDC ayina kuba muntu okusookera ddala nga mwesimbu, ayina okuba n'ebisaanyizo naye nga muntu wampisa nga mwesimbu nga bwe kiri stipulated bw'osoma mu Local Governments Act akawairo 7. Naye ate kakati tulaba baataddemu abantu abamu mulimu omu bamuyita yiga kisa kya Mukama. Omuntu ono twalaba yafulumya akatambi ebbanga eriyise n'eyambula eyina n'akunama omuntu omukulu n'akunama ng'avuma Obwakabaka bwa Buganda ng'avuma Abaganda n'abantu abalala b'enjawulo. Kakati omuntu ono mumutadde mu structure eya civil servants mumuwadde ekifo eya siwuuka empisa bwati. In fact omuntu ono either ayina kutwalibwa mu ddwaliro ebutabika ng'ayina ekizibu oba ayina kukyali kubibwa mu mbuga z'amateeka kubanga kyeyakola kimenya buli teeka. Naye ate kakati
mumuriwadi nze mumwade ekifo kino ekitategeerekeka. So ebyo byonna byonna tubiwakanya naye okusingira ddala nti abantu bano tebalina ebifo bino tebirina na kubeerawo. In fact n'ekifo ky'obwa RDC ne deputy RDC already bakola emirimu egya district chairperson egya DPC naki naye ate kakati obongeddeko abalala tukiwakanya tetukkiriziganya nakyo. Of course Mwami Museveni yatugamba dda ng'eggwanga nti okusookera ddala kabineeti ye y'abavubi n'abantu be bayingiza tebabifaako nnyo. Oboli yasiwuka dempisa, oboli akwata abaana ku kyalo, abba enkoko z'abantu naki mujja basanga nga bali mu sisitimu eza gavumenti. Naye ffe kitukakatako okuvaayo ne tugamba nti kikyamu. Waakiri kibeere ku record. Era n'abantu bano be bateekamu. Tebateekamu nti balina ekyamaanyi ennyo kye bagenda okugatta ku ggwanga lyaffe. Bano ba mobilizers aba NRM aba Mwami Museveni era kyovudula babateeka mu system era abasinga abatadde mu districts either ze bagenda okwesimba obanga babaka oba gye bazze ze bazze bakolera emirimu gya NRM n'ebirala y'ensonga lwaki bakikola. So ffe tukiwakanya olw'ensonga ezo zonna zonna.